Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times, when we used to dance. Back in the day, when we used to dance. Codina. Codina, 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 Wakachacha, Codina, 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 Wakachacha, Codina. School times, school times, school times. Bala ina esanyu okwategeeza. Twafunye ebbaluwa okuva mu kibiina ekitaba amasomero g'abasomye nga bakuze association etutwala ngeri etugamba nti ku bikujjuko by'omwaka guno essomero lyaffe lyalondeddwa okuyimba oluyimba lw'eggwanga. Nakwekityo kwe kuleeta Madam Jali yono ayambeko mu kuwawula n'okugolola amaloboozi nga bwe tweteekerateekera omukolo ogwo ogw'amaanyi. N'olwekyo sigenda kulwawo nnyo, kamubalekere abatwale maaso. Musomesa, neeyanziza nnyo olw'omukisa guno gwompadde. Katebekako. Kale musomesa. Mwe byanammwe, mukitegedde bulungi masita mpadde obuyinza, nze kwaya wammwe. Kakati kambabuulire, saagala ntawaanya, saagala buzibu bwonna, saagala andeekaanya, saagala nnyooma, njagala mirembe myereere. Mukitegedde? Muwulidde? Kati tugenda kutandika. Tugenda kutandika. Sooka ogolole eddoboozi, gamba. Bannyabo ne bassebo, mukole n'amaanyi. Do re mi do ha soko linde tugenda tandika do mi mi re do mutandike do mi mi do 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 mi re do do mi mi re do do mi mi do re do do tugenda tufuna tufuna wakubadde bakuwadde otuyigiriza naye ndaba otuyisa wala bulala kubanga ate oluyimba lw'eggwanga okuyingira mu Dominico oluyimba lw'eggwanga lwemmanyi lulala oluyimba lw'eggwanga ndumanyi bannange sula yo kaba ani abadaka ibwe naye gundi nga mega gatosima mina ni kono towulide kono kinogezi ne tekede bibadde mu ruyi iwa bwana oti kankulaga che bayite ngo Are you gone? Are you gone?
olusingolo. No, Michael. Oh, are you God? Are you God? Are you God? Chechi. Ah, laba umtu mkalu. Oluyimba lw'eggwanga katika nkubulire. Oluyimba lw'eggwanga. Lw'oluyimba lw'eggwanga. Twale inao. Kutamanya nti oluyimba lw'eggwanga luyimba lwa Museveni. Katika nkubulire. Nze muliwenda ba Museveni wabeerawo oluyimba. Ate tabeera yekka. Abeera na buno obusajja bw'obusirikale nga bonna bwimidde webuti. Hey, oluwenda lwe mugamba. Tukuri uda tuyimbisa byimba bya kisibe bidadi yulimba mmandu manyi. To no kirawa jo ra kiba kitimbisa sina ibi doddo. Ulimba ndu manyi. Bali mwa sikale bakoze bati. Ha olondo manyi. Oh you got da map. I call shibi. Awo runda wanyiza. Zindwa galina wali. We Afu ye chenyanja. Gwe. Toza nyiranga kuluyimbo oluyimba dalondo manyi. Olo ebyo byoyimbye bisobola okusibya gwe. Oluyimba tebaluzanyirako. Baluyimba n'abasirikale bonna gwe batinga bayimiridde kabusimba pida. Okitegedde? Gwe bat. Ne president tatemya. Totanga mokuzanyira ku luyimbo olwo lujja kuleetera ebizibu. Gwe omanyi lwaki president ayambala enkoofiira? Tubuulire. Kale Minani, wadde nze muyimbisa naye tubuulire. Lwaki ayambala ekikoofiira? Njuki. Zitya. Tubuulire otunnyonnyole. Temwabimanya. Kaakati waliwo omukolo nga ggwanga guli ziroobwe. Omanyi, omukulembeze w'eggwanga wabeera, wali wabeerawo bandi y'amagye. Ate banne njagala bandi y'amagye. Ebegenda okuba oluyimba lw'eggwanga esooka negera. Kati mwenna ne muyimirira. Omanyi ebifuba birina kubeera mu maaso, ne muyimirira muti. Kati munnange kwolu, ng'akabi bwe katabula musombye. Naba kuba bigoma abamaji. President ayimiridde butengerera ati. Ate omanyi oluyimba olwo lulina amateeka galwo agalufuga. Bwe bamala okuba ekigoma ekyo tulututututu. Ne bw'owulira akakusiiwa teweetakula. Teweenyeenya. Teweenyeenya. Kaakati president ayimiridde bwatengerera. Abasirikale bayimiridde bwatengerera. Bak baby goma. Mumutyo guliranyawo. Waliwo enjuki. Otyo? Enjuki nezeka. Ndoza mukweka ngo basasa kabusungu. Ezika temuja kutumanyira. Enjuki nayoka eso nezidyo kazirumba. Tozanya na kuzanya gwe. Minani. Osuse woino koma. Osuse kino kisuse okwegamba ovudde mu tulimba. N'okalanga n'osiika tato siika busiisi. Talimba. Minani talimba. Nange munnange nabiwulirako wamma tubuulire. Muleke wamma tunyumize. Kaakati bakuba ebigoma. Kati ebigoma enjuki bwe zivuuka eri. Eno yali esinga obukambwe eno. Berinyo wakati president. Na remember. Ngafa. Oluyimba nabagambe lulina amateeka. Lulina amateeka ne wole member nje chine kula wakati. President na remember. Na yagala agamba abasirikale. Nti mukubenju chesasi ne nga tayogere kubanga oluyimba ki. Agenda okukyusa bwati eriiso nga abasirikale ate kyezibakola. Kakati, chovora vera, vasirikale, vaya, imiridde, vaya, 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 va
chuso oluyimba lw'eggwanga. Omanyi oluyimba lw'eggwanga ery'emabega tewali nga kati bwe luli nga bigambo bugambo nga lugamba Uganda my God apozi wile a future in thy heart bwe lutyo kakati oluyimba okukyuka luva ku njuki enjuki obulumi bw'enjuki buno pulezidenti agubye ate oluyimba olwo luwanvu luwanvu ng'enjuki yakulumya obulungi bwetu ekwesimbye mu kawompo wano teta enjuki neremera ku pulezidenti bannange ekigijyoolwoolunayakagirwayo bwero luyimba teruggwako obujiji kati luba lugira omukulembeze ekugamba nga n'amannya alumye mu bulumi obungi Uganda akagambo Uganda kajjako lwa bulumi omukulu obulumi bwe yakola ki bwe yawulirira kakati enjuki bweruba pulezi obujiji nagamba okuva olwaleero nina okusaako enkoofi akalombolombo k'enkoofi katandikirawo wama ndowooza kati ffenna tukitegedde kati twetereeze tugenda kuyimba mukitegedde bulungi mugire muterere nammwe tuyimbe kale aha 1 2 3 go sibamu tabaddeyo kakati omugamba byaki jali yawaŋambye nti kukanise wammwe gwe mutendesa asinga okuyimbisa kati ekibino byomutendeke wamu musomesa kale amazima gwo bwentu bwe nakugambye naye ndowooza wanfunye bubi musomesa jali yakituufu yatendeka ewaffe okuyimba naye ku kanisa yaffe tulinayo jali yomuwanvu n'omumbi kati jali yomuwanvu yatendeka yayigiriza okuyimba nze ndi mugegenyi kale nokiwulira genda ogegenyeza eri kyokobadde oli mukutuzanyira kubongo ng'ogenda kugegenya bugegenya fe tuli bantu bakulu bozanyisa yimbisa dodo waneno oma muso tulisalako era teriwooma kusalako jali genda otule wali wanzikiriza nsome ok tugende mu maaso oluyimba lw'eggwanga luno luyimba lukulu nnyo lukulu ddala kikulu nnyo olaba n'enjuki zaalo kakati okubategeezaako mu bufunze ku luyimba luno luno si luyimba luyimba luno luyimba lwa njawulo nnyo oluyimba lw'eggwanga luno lwayiyizibwa omugenzi George William Kakoma nsuubira mwali muwuliddeko abamu naye George William Kakoma yagenda oluyimba lwasooka okuyimbibwa nga Uganda efuna obwetwaze kiyite independence mu 1962 awo oluyimba lwaffe lwatandika okuyimbibwa era oluyimba lw'eggwanga luno ngaye mbagambye waggulu nti si luyimba buyimba oba luyimba kwe tuyimirira nga twegayirira katonda ne tugamba nti katonda atukuume ne tusaba obwegassi mu bintu eby'enjawulo cause tukkiriza nti mu bwegassi tusobola okuyimirira okusinga nga tweyawuddemu so amakulu agali mu luyimba luno si makulu bukulu nti makulu matukuyimba buyimbi wabula lwe luyimba kwe tuyimirira nga bannayuganda emmeeme zaffe n'emyoyo ne giyimirira nti tuli baddugavu tera tuli bannayuganda okuva mu buzaale mukiwulidde ekyo ani amanyi obwegasi singa mbambuza ekibuuzo ekyo magi oyinza kinnyonnyola otya singa mba nkubuuza nti obwegasi kyeki musomesa gamba kimu yagadde kunswaza buswaza nga nze obwegasi nabutegereddewa nze kwaya nkimanyi nena wekirikako ebintu bye tuli mu kusoma bintu by'amagezi bisusebwe bisuse kuvimu netoyire sonko sijja kukkiriza wano omuntu okuvvoola mirimu gy'abantu
wama jaria tubulira obwegasi gwe okiraba otero kitegeera otya musomesa naye yanziza nnyo omukisa guno gwompadde musomesa nze obwegasi mbumanyi nti ge mawanga ag'enjawulo ne gakwatagana ne geegatta wamu ne gakola eggwanga limu mukiwulidde ekyo mumukubireko mu ngalo jaria musomesa nange obugalo bandibumpadde kubanga ekyo mbadde nkimanyi era nange obugalo babumpese banange tuyimiye tuyimba olimba luno mu nkola entuufu Codina, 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 Cod